Assalamu alaikum. I wanna testify that we have one God and His name is Allah. He's the only one, the merciful. I wanna testify that our final messenger is Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. I wanna testify that we have five pillars in Islam. They make up and shape what a Muslim is. Number one, Shahada, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, to testify. Number two, Salah, praying five times a day, thanking our Lord for every blessing we have. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, wa nu'min bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أبدوا الله نوزان با الله أبدوا قبل راكم كتبون مويز قنو قيتي ومويز وقوى محرم ومويز الله سبحانه وتعالى قوى يقركم قرآن يتي و Bosome sura jibaita suati tauba. Ulimu aya Allah nga tugamanti. Inna idata shuhuri inda Allah. Umuendo guwe miezi mkuruani Allah jiatua. Jiri ye miezi 12 shahran. Ye miezi 12. Allah subhana wa ta'ala aya wewe guwako. Agambanti fala tadhulimu fihinna anfusakum. Temweli azama anjizangamu. Abayi tuchari miezi ejemi zizo. Tulimu miezi ejemi zizo. Uyalayo gina mweyo Allah muaya Allah subhana wa ta'ala ya gamba. Minha arubaatun hurum. Mumiezi ekumi nebili Allah jiatonda. Bulimwe miezi na gajami zizo. Miezi jiri kumi nebili okuva ku Muharram. Okutusi zadala ku Dhulhijja. Umiezi eje kumi nebili Allah jiatua. Iranga bora ba January mpaka December. Allah gamba anti minha arubaatun hurum. Mulimwe miezi na gemyeze jena jamizizo byarenye nyura nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatuwa maulie na tegeeza tiemyeze jena esa tujeri nanye ogumugwe yaulide emyeze jena jemizizo mwemuli omwezi gwa Dhulqaada mwemuli omwezi gwa Dhulhijja mwemuli omwezi gwa Muharram mwemuli no omwezi gwa Rajab emyeze ejo bokolera mwe kirungi Allah akisima nnyo bokolera mwe kirungi Allah akyagala nnyo era akyaniriza nnyo ngera bwanyiga nnyo nga Allah omunakuwaza obanga okoze zambi bagana banga abebitibwa tuli mu mwezi gwa Muharram omwezi ogulimu ebirungi ebyenjawulo naye nga tunabakula banga Muharram mbakubiriza okwongera amaanyi mukola ibada embeera gye tulimu okubanga tukyasobola genda mizikiti esawa no twali badde tutudde mizikiti ng'omwali mwasaza omulaba kola ivu mwali badde abokumandera we muri abe wacheka we muri abasalira muziki tejenja uru we muri naye olwalero Allah subhanahu wa taala enyumba ze azitugobamu aga nti a olwe kirwadde kyensaba
Mukasera kano buli muntu asabeddwa buli muntu alajanire Allah buli muntu ategeze Allah mululimirwe amutegeze ensonga je tulimu mugwanga oba munsiyo na amutegeze Allah anti Allah tukiriza erabelango tasa ntwala musaguno bategeza nti bannabbi bonna ensonga nga zino bwezabajjiranga bategeranga nti ekitala kye balina okulwanyisa erina badduwa bategeera nti balina kozesa dduwa Allah batasa abaye temujjukira nabbi wa Allah Ibrahim alayhi salam bwe yateekebwa mu muliro n'alajana muliro bagukumye bamutadde mu kinnya bakumye omuliro gwokya kyalo kyonna ne kitandika n'okudduka naye Ibrahim alayhi salam n'ategeera nti aa tewali ayina magezi ku kino abasawo tebalina magezi kwekyo abaloya tebalina magezi kwekyo bainjinia tebakiinako magezi bawalimu buli omu teri akiinako magezi wabula Allah eyaleese kino okungezesa yagendo kijjawo abaye yakola ta Ibrahim alayhi salam yategeera nti ayina kulajanira Allah nasome duwe gamba nti hasbi Allah wa ni'mal wakil Allah subhanahu wa ta'ala nasanyuka olw'okuba nti ategedde ti Allah wamugezeseza ategedde nti era Allah yaino kumutasa Allah nalagira omuliro nti yana muliro gwe beera kya mirembe ekyokusaasira eri nabbi wange Ibrahim omuliro ne Ibrahim alayhi salam nabeeranga yagusomoka era nabeeranga avaayo kati nawe kitwale nti ensi gy'olimu tuli mu muliro kitwale nti ensi gy'olimu oli mu muliro masiki ze twambala muliro abaye wetwale nti byonna ensi gye tulimu batukasuse mu muliro kati mu mbeera bwetu tulina kubanga tuwanjaga twogere ebigambo Allah byanaawulira tutendereze Allah ajja kubeeranga tutaasa tubeerenga tuva mu muliro Allah ajja kulagira omuliro kyentegeeza Allah ajja kulagira akawuka nti kawuka ta abantu bange abantu baddemu bakola emirimu adha emirimu gyabwe otherwise bwe tunaagaana Allah ajja kuba tujja kuwozanga wevu ya soka simanyi wevu eyokubiri tubeere eva mu kutya abaye mwali mu kirabyeko ensi okubeeranga baggala emizikiti mwali mu kirabyeko ensi okubeeranga kaba bagitogobako emyaka ebiri kyali kibaddewo ko okubeeranga olwaleero ne gwobanja kuyitako ng'ayambadde masiki n'akuyitako wekangaoga nti sajja kitambulanga kyemmanja naye nga kyekyo kyennyini sajja ky'obanja jamaani olw'embeera gye tuwangaaliramu ensi gw'olaba ekuwoomera bw'erina okuba aje tihaji oludde nomugandi aji nga toyina kyewako ze n'obuveera bwo tusooka kusanitizinga ne basooka bakusanitizinga wenna ogenda okuyingira ennyumba ng'otobye oba obulamu obusobola tuyina kutegeera Allah mukaseera nga kano tulajanire Allah tumutegeeze ekisooka atuwadde oddiirwa emikisa weegiri tubaddewo abaye emikisa gye tuwadde neddiirwa zituleetedde bwali bwe buti nga tuli mu Ramadan twalina okusaba Allah n'atuleetera ddiirwa ey'okubiri eya Shawwal ne tugibeeramu Allah takomyawo n'atongera ddiirwa endala eya Dhulhijja tubadde mu Dhulhajji ne tumuvaamu Allah atongedde Muharram so tuina koze search tala chafenga yedua buli muntu aino kubanga yesabira ngo muntu abaye nebo tunalajanira government tajja tutasa nebo tunalajanira president tajja tutasa nebo tunalajanira ababaka bapali tajja tutasa atembere no bwenejja olwalero batona bajjo kuyamba ku bantu ate bajja bayambira mu kamera oli bwana ajja bwati ngombaka wa parliament akuwadde kilo 5 ezobuunga ajja kuagala ensi yonna kulabe ti akuwadde obuunga kilo 5 abaye Allah yatajja kulangira gobola janira atajja kulangira ye Allah abalala bajja kulangira ajja kokolera akarunja akuteeka mu kamera oje webaze agambe kwate wakuruma agambe abalala bajja Allah tajja kulangira ate nabo tobanenya kubanga nabo baba bakikola basobola okubeeranga ate bafuna obuyambi obulala basobola ate okuyamba abalala ensonga kitala Allah ekitala Allah abaye Imam Shafi'i yagamba mwete mulaba abaye temwetegereza duwa byekoledde madha sana addua edduwa byekoledde bantu toddanga kawonoroza edduwa byekoledde bannabbi edduwa byekoledde basahaba omudduwa Allah omuyalwala emyaka 10 mukulwala emyaka 10 nabeeranga yatandika kulajanira Allah nakumwogerako mu myaka 10 agenda okuddamu mukebiranga awunyi bagenda omubuuza nti owaye kye kyakujjanjabye nagamba yaleeta obulwadde yabututte Allah so bannabbi bonna ensonga zaabwe zonna badduka ng'eri Allah abaye mwagala nabbi ani Zakariya
Zakariya mugene musomesa wati Maryam aye soka ebanga lya malanga alajanira Allah alayhi subhanahu wa ta'ala yategera nti ensonga zezo na aina kulajanira Allah. Zakariya yagala mwana omwana Allah mumumi Allah chagamba kafuha ya ain swad dhikru rahmat rabbika abdahu Zakariya okwogera okwokusasira kwa mudduwe aitibwa Zakariya alayhi salatu wassalam idhnada rabbahu nidaan khafiya mujukire Zakariya weyasaba Allah okusaba okwekyama. Zakariya ali sonda alajanira Allah nawe ine sonda munjuyo nawe ine sonda mu ofisi yo kati Allah chagambye idhna da rabbahu nidaan khafiya mujukira banaye banga Zakariya alayhi salam we alajanira Allah wenga mulajanira okulajana olwe chama abaye nawe olulajana olwe chama rubere wakati wo mu nyumba yo olajana olwe chama rubere we kironge nsiye base funa olulajana olwe njawulo olajanira mu ofisi yo ngo gaddewo tandiko kulajanira Allah subhanahu wa ta'ala chagambye Allah idhna da rabbahu nidaan khafiya kile Zakariya weyalajanira Allah alajana nabbi muramba yategera ntagenda kugenda mba kulembera nategera ntagenda abaye te tewali ajja tuyamba fetu ino okwebereramu Allah yategera ensonga zaffe ojja kunyumya ensonga ogendewo mwalimu mugaye mwalimu kino kye kinnuma eyefuke kutubola okutaano olujja agenda badde n'omuddu muddu omunangamba amaze naku taano talya abaye musonga muzirajanire Allah tuleme bateeka ku bituuti abaye ensonga muzitegeeze Allah abantu ona ono ogenda omubaka parliament wana abaye ogera mu balonzi be ajja pagamba ng'omukyala namwandu wa wali gwe nayambye kakati Zakariya alayhi salam songa yategera nti ayina mutasa Allah idhnada rabbahu nidaan khafiya mujukira Zakariya alayhi salatu wassalam mukiseera bwe yakora Allah subhanahu wa ta'ala nga amusaba mukamawe Allah olukoro olwekyama qala rabbi uliya weyasaba Allah we Zakariya yagamba Allah wange owekitiibwa rabbi omulezi wange Allah inni wahana al'azmu minni washta'ara ar-ra'su shayba walam akun bidu'aika rabbi shaqiya mukama wange Allah subhanahu wa ta'ala mazima ddala nza amagumba gange gakaddiye amagumba gange ganafuye Allah n'omutwe gwange gufunye envi era Allah njagala okutegeeza nkusaba Allah era nga nkakasa sibanga ko muddwa kusaba okujja ko ngunyanukula nawe Allah mutegeeze mugaye Allah business za gotanye muroko down mugambe Allah abana tibacha soma bankumire mugambe Allah burodde bunuma tawali sente mugambe Allah burambu atabuse Allah mutegeze chagambi Allah subhanahu wa ta'ala abaye mujukiro wachitibwa ayitibwa Zakariya alayhi salam buyarajanira Allah na mugamba Allah wango murunji inni wahna al'azimu Allah ndagalo kutegeza amagumba ganafuye nkaddiye echo kubiri Allah chenjagalo kutegeza washta'ara ar-ra'su shayba no mutwe gwange gufunye mvi walam akum bidu'aika rabbi shaqiya chenjagalo kutegeza Allah wango wechitibwa Allah wange njagalo kutegeza sibanga kaku aswaziwa ebanga limazenga nkusaba Allah ebanga limazenga nkusaba byo no binkoledde Allah ndi muramu Allah sina chinuma Allah onkadiza wakati mubanji bojurude Allah ompadde mvuze kamotoka mfunye kofi ulira Allah soko mutegeze mutegeze ti Allah waliovuga waliotambuza bigere olwale rovuga motoka mutegeze Allah wali Uganda olwalero oli Canada mutegeze Allah wali Uganda olwalero oli Dubai olwalero oli wa oli Qatar oli Oman oli America oli German oli yonna gy'oli baganda banga bibiti mutegeze Allah kati ndi Bungereza ndi South Africa Zakariya yategeza Allah mulezi wange Allah sagala kulimba Allah wange nkutegeza nkaddi ya magumba ganafuye omutwe gwange gufunye envi walam akum bidu'aika rabbi shaqiya ndayeze nkakasa buli lwe nkusaba sibanga ku mubaswazi wa buli lwe mpanike mikono Allah kwati wensonyi obutanyanukula Allah omutegeze andaba Allah omutegeze chava mugamba Allah wango wechitibwa njagalo kutegeza wa inni khiftum almawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira nategeza Allah wete Allah wango wechitibwa Zeti ndabo ruganda rwange abana jo ruvanyuma rwange nze Zakariya alayhi salam kubasisa de ruvanyuma rwange Allah subhanahu wa ta'ala abana jo ruvanyuma rwange dini bajja kujonona Allah ntide inni khiftu almawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira jagalo kutegeza Allah abana jo ruvanyuma rwange edini bajja kujonona abo ruganda rwange chovura ba Allah subhanahu wa ta'ala nkusaba fahabli min ladun kawaliya nkusaba Allah nkolereyo chimu njagalo mpeyo omwana omurongofu
mpayo Allah subhanahu wa ta'ala jori omwana Allah mpo omwana atazale duwayino Zakaria ya jisoba ya mugamant Allah fahabli Allah nkusabo mpeyo ngabidida mpaye zade mpaye chirabo milladun kawalia Allah berengo mpayo omwana nze kuva jori Allah nkakasa gojo kumpo omwana chava gamanti yarithuni wa yarithu min ali ya akuba omwana asikire na abantu wa nabi ya akuba alayhi salam wajaluhu rabbi radhiya era Allah mwana oyo nkusaba omufure mu mwana asimidwa ulira Zakaria olokutegeeza ensonga ze Allah ulira Allah weyamuddamu yategeera Zakaria ategedde abayina mu mwine ebibakutte Allah mutegeeze nti omukyala nkyankalanya Allah mutegeeze nti kumirimu bannwana Allah mutegeeze nti obulamu bukalubye Allah mutegeeze nti obulwadde bunnuma Allah mutegeeze nti njagala butuuza jendi Allah mutegeeze nti njagala ku sente mutegeeze nti Allah njagala motoka Allah mutegeeze byonna byolabanga ebizito ayagala omukyala Allah mutegeze muge Allah nonyeza omulongo fambuze Allah go mulina tonjabuliranga ko buli kye nkusaba kyonna Allah mpa kati Allah nkusaba omukyalo omulongofu anangamba ati my husband my baby time for swala mumpe Allah jamukuwa mumpe Allah bannabi mulirenge je barajana bategere ensonga zabo fetuloze ensonga ezigeno tutasa covid sanitizer semanyi masiki semanyi social distance byonna tujja bikola era ulirenti wevu yokusatu ekomyewo bantu baffe bagende owulire ebizibu ebize n'ebizibu olwaliro kati kaba n'amateeka agaze gakalubye abaye ensonga tutegeeze Allah buke kumacha barangirire tye kirwadde ekyo kyadduse n'erwadduwaza mugakizo mulema akawuka kainzo kulema Allah ya kareta Allah umugambe muge Allah urande bunuma muge Allah barabe nina banji mugambe Allah muguno mwezi kwa tulimu mwezi kuno mujukire chafo cha Firauna alayhi laana ni nabi wa Allah Musa alayhi salatu wa salam Allah yatasa Firauna kujeria Musa yatasa Musa alayhi salam kujeria Firauna uzubu ya yarimu kati abayi ulida nabi wa Allah Zakaria urufanyo lukutegeza Allah antanafuya magumba era akaddiye naye Allah taata mwabuliranga ko buli wawanike mikono amwanukula Allah namuddamu namuganti ya Zakaria owe nabi wange Zakaria okusinzira ku byolajanye ondajanidde mu kyama owanise mikono atoka kasizanti buli kye nkutonsa banki kuwa kuba byonna mbirina ya Zakaria owe Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya Allah namugambi Zakaria jagalo kutegeza tukusanyusa twagalo kutegeza nokutegeza maulira ago kufuna omwana okumanyanga omwana tumukuwadde erinya ye Yahya erinya najanga alina Allahu akbar najanga awereddwa so Zakaria yategeera nti jaino okudukira Allah jaino okudukira Allah mbongero omulala temumujukira Yunus alayhi salam oyongaba mubasomeseza enchane gulo Yunus alayhi salatu wassalam abaye abanda bamumujukire Yunus alayhi salam koze dawa bantu bakarubye ntima gikarubye abagamba muweyo baganye musare baganye mukore mirimu ja Allah baganye musare ko baganye wali wabali mukasera kana karoko dauninga ne swala mie tebasara wakati mubanji bebazise bali munsi muno banonya boli mubabwe tebali mu abayi nobera wano mu dunia olwaliro wano wetuli wonna wano wetukoledde waweru wonna wali wa haji go bayita katongole utoda muchanja tauni chanja wano wonna wonna wano we murengera sheikh ri olwaliro ainahu ali ruddawa mwamuteka mutaka naye che unyisa olwaganya okusala olina gano okusala na yoba mubigwe muntu gwe amare wiki namba jamani ngatufunye kuuzu wiki namba tugambie ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim e wiki namba totadde ko muto kutaka subhana rabbiyal aala wa bihamdihi igwe e wiki namba wadokte ko muto kutaka we sigachi jamani ono malako ne monerezo bya Allah ono malako no busungu bwa Allah gwe kaburi ojimanyi etamanyi bagaga kaburi ojimanyi etamanyi babitiwa kaburi ojimanyi gwe yamira magufuri oba kaburi jotamanye yamira abakulembeze bonna abali bafuze ku Uganda abali wansi wetaka amini tulinaye obode tulinaye basaba bakabaka tulinabo bali wansi wetaka kaburi ebamira abaye tuina kuderi Allah jalla jalaluhu tuina kuderi Allah subhanahu wa ta'ala nabi wa Allah Yunus alayhi salatu wassalam
chenyanja chimumira chenyanja mukumumira chimutambuza ali mulibuto lwacho nabo omuntu atawangalira ngo mulibuto lwache nyanja oli mulibuto lwache nyanja oli mu mazzi joli tomanyiyo ekikumeza chenyini chikambwe mu mazzi siku muntu sija wangalira ekyo kuleta ina wana akijja nuno suno nategera nti kati bino byendiko Allah inzo kubaya nyiga Allah inzo kubaya nyiga wabula chenino kora ali mu karantini ali mu rubuto rwacha nyanja karantini bino bemulira byatandika da nuno suno nategera nti kati bino tebiriko magezi gange tebiriko kutegera kwange nsonga kati nina zero peri na nyininsi Allah nsonga nina zero peri Allah landi rodi wensi Yunus alayhi salatu wa salam Allah namugerako nagamba Yunus oloku musaba falawla annahu kana min almusabbihin falawla annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yawm yub'athun Yunus sengati yatendereza Allah ngali mulubuto lwacha nyanja yali badde mulubuto olo paka lunaku lwakuzukira ne Yunus yali mugezi yategera anti onoloko dauni jalimu karantini jalimu ne bwana sanitizing atajja kuvamu ne bwana yambara mask atajja kuvamu ne bwana akoisa atajja kuvamu ne bwana social distancing atajja kuvao na ategera anti byo na ina soka biro peri omulezi we Allah la ilaha illa anta ulira biko byayogera la ilaha illa anta ababira baona witani ko biwandika mu comment ebigambo byogera nawe Allah tujire we kirwadde tani ko bitendereza nabyo la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin nabina yogera kubigambe byo na gamba muganda wange Yunus yasome dua awwaluhu tahlil wa awsatuhu tasbih nabina bi commenting akona gamba nabbi wa Allah Yunus yasome dua muntandi ko yasoka kuwana Allah na kumwaura wakati ya unasoka mutendereza kunkomero nakiriza anti abadde musobya la ilaha kigambe cho Allah cha singo kuagara afdaru dhikri la ilaha illa allah yunus chakule embeza te allah chaagala buli nabbi enna allah yachimuwa ne musa ali agala chigambo che yauride allah namugane da ekigambo ekyo bokwate nsine ebigiri muno okiteka ku minzani nokwata ne ekigambo kizito okusinga ebigambo byonna biri munsi wa awsatuhu tasbih wakati natendereza allah ate ku nkomerero nategeera nti abadde musobya abayi tutegeere nti bino allah birese tubadde basobya allah ajja kutugira we kirwadde tutegeere ntubadde basobya tubadde tuwangalira mu nsi erimu abantu abasajja okwagala musajja munno lwaki Allah taleete birwadde tuwangalira mu nsi erimu omwana asobola okuba omuzadde empi n'embooko lwaki Allah taleete birwadde tuwangalira mu nsi erimu omugagga tayinza kuyamba munaku Allah mwadde kaseta tayinza kuyamba munaku nabanyumiza omusajja awo twabadde mu kaseera akazibu sajja nakuba essimu nga muzibe Nanga maseka salamu aleikum nimuga ku salamu. Nanga maseka nze nkubide kuvande je ndi muzibe nkumanyi bampa de namba. Nanga ne seka nsabu mpe yo kaunga. Nebo ziba kiro 5 nja kutambula nzi chime bangambi obera kawempe nimuga mono tambula otya. Nanga mba nja funa nga nkwatirira. Ono wandeka wako minga mfunu mpaka nje chime kiro 5. Wayambye ku muzibe gwe mukasera katuli mukano. Owo kubira nkubira mugajo chima kaunga. Abajjo kachimana atuka kusatu nagwe ekigo ajachi machiro 10 nimubuzo vawa nangamba nansa na mastowa wiyagwe ekigo abali okumpya one bakube simu kwa bagamba mukube simu esembe aye ya esemba yao asatu musatu ne bangu ne wanga ne musilamu racho tambuzo omukadde zengandoza muntu wabulijo muwala muto nendo tukaunga mukadda gudde ekigo asibye ekigo ye mu rubuto enjale ye muruma ne ye chimusudde ekigo njara njara nangamba seka bakampe nemuga mukaddetura ne ajja chima chiro 10 echiro 10 zigulo mutwalo gumundo za mukasambu walisiza ku muntu gwe mmere abantu ngabali bubi abantu ngabali bubi omulana musanga rugonjo nalino omwalimu wange ntugende rugonjo omukyalo oli nga bawe yali sheikh nafa mukubera sheikh naleka abana bamuli ko bayitirivu akayumba kasula murandi road ya mugoba mugasinze natabaromvira Allah
umuchara ngendo mucharira ko kaba namaziga nangamba seka mbere kalubye embere kalubye wallahi obuji bwalina muchara tumwaka akaunga yali akaganyunuka naga nta akaunga kano umuna akampa wemba mumpadde kulya akaunga sija tukiriza mundeke nywe buji botunanywa akaunga kajja kugwawo mangu ebikorokomba nga byafumbisa emmere jalya atuma bana bagende kukubo ku street bagende nga balonda londo obutoke toke muruka zebusura batonga bwalya mulekwa abayite mumanyi birungi muntu byafuna ngalisiza mulekwa lachite muyamba abantu abo abebeti watongeremo amanyi mukore mirimu ja Allah tongeremo amanyi mukore mirimu ja Allah emmere Allah jitujirewo butuna akaruba bulamu bujja karuba Yunus alayhi salam bu yatendereza Allah subhanahu wa ta'ala Allah nalagire echenyanja chimuwande era cha muwanda abebitibwa banabbi bonna baddukiranga eri Allah songa zaabwe baziropanga eri Allah loko dauni mfe tumuropa wa covid tumuropa wa bino biwevu byonna Allah sorobbi tujirawo kati abayi njagalo bategeeza tutuli mwezi ogwe kitibwa gwa muharram omwezi ogwe kitibwa gwa muharram gwemba kubiriza mwenna abandaba abasobola okusiiba mugusiibe nabbi yagamba afdharu siyam ba'da ramadan siyam shahrullahi almuharram okusiiba okusingo sanyusa Allah ngoje kora manzani kwe kusiiba omwezi gwa Allah ogwa muharram nabbi yagwita na mwezi gwa Allah buri kintu kyonna Allah kyayite kike kiba kikuru tubula ne kaba yagiyita baitullah nyumba ya Allah engamiya eri okumulembe gwa swalihi Allah yagiyita naqatullah kana guno omwezi ogwa muharram nabbi yagamba mwezi gwa Allah shahrullah mwezi gwa Allah afdaru siyam okusiiba okusinga obulungi maaso ga Allah baada ramadan oluvannyuma lw'omwezi gwa ramadan kwe kusiiba omwezi gwa shawwal muhadithi ndala nagamba nti afdharu siyam baada alfaridha omukusiiba okusinga okwetteeka nga kuvuddeko kwe kusiiba omwezi guno ogwa muharram weteeke mu bantu abanaakola ebyenjawulo weteeke mu bantu abanaatendereza Allah mwezi guno omu kubamanyi gobaita Abu Uthman an-Nahdi bwe yalayogera ebigambo bye yagamba nti abantu kulembera abarongofu kano yuadhimuna 13 abantu kulembera abarongofu yuadhimun bali nganga bagulumiza nnyo 3 nga bagulumiza nnyo 13 ekkumi ekkumi ezemirundi esatu ekkumi ekkumi ezemirundi esatu bazigulumizanga nnyo yuadhimun bali nga bazigulumiza batya Thumani Nahdi nga tegeeza n'agamba nti bazigulumizanga olw'obukulu obuzirimu ennaku ekkumi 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 ezisooka ze baagulumiza zekkumi ezaali nga zisembayo mwezi gwa Ramadan era nga bazigulumiza nnyo olw'ensonga Allah subhanahu wa ta'ala muyateeka ekiro kya Lailatul Qadr era nga Allah agamba omuntu aka man qama lailatul qadr omuntu ayimida mu kiro kya lailatul qadr imanan kurwa Allah ngira kakasa Allah ya nabi mara amusonywe byonono byonna ate Allah amwanukura ekiro enako eze 10 ezisembayo mu lailatul qadr abawongo fa batu kulembera bazigulumizanga nnyo nategeze ekyo kubiri tibagulumizanga nnyo abalongo fa bakulembera ne bagulumiza nnyo ekkumi ezisooka mwezi gwa dhulhijja ekkumi ezo ezisooka zetwabaddemu ngeze zaale seyidi ma min ayam alamalu salihu fiha ahabu ilaihi min hadhihi alayamu yani ashir min dhulhajj teri mulimu gukolewa Allah nasanyukangaho mulimu ogwo era ekyabagulumisanga ennaku ekkumi ezisooka mu dhulhijja kubanga mwalingamu olunaku lwa arafa abarongofu abarungi ne batutegeeza ti abamanyi bagulumizanga nnyo yuadhimun bagulumizanga nnyo ekkumi ezisooka mwezi guno gwa muharram era gwe guno olw'ensonga mulimu olunaku lwa ashura kitegeeza ennaku kkumi kkumi
Uthman Nahdi ategeza nti abarongofu kanu yu'azzimun 10 yu'azzimun 13 baringa bagulumiza nyo ekkumye 10 ezalinga nga myeze ejenja uro nabwe kito tugulumize nye 10 zino kubanga muri muno olunaku lwa Ashura tugulumize nye naku zino kubanga muri mu Ashura zine naku 10 mu mwezi ogwe kitibo ogwe mizizo tuina kuteeka ombeera asobola okusiba siba asobola okuyamba yamba mirimu mirungi mujimanyi bajibagambye bugitegeera mu mwezi guno gwe tulimu ogwa Muharram omwezi ogwe mizizo era nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakubiriza nnyo naberanga agamba kya abantu abakulembera kana tasumuhu baringanga bale kana tasumuhu al-anbiya baringanga banabbi bonna basibo mwezi guno basibo nakulwa ashura mu mwezi guno gwe tulimu nagamba fasumuhu antum namumurusibe Allah bana abasobosezza ne rubasangaho era omukubamanyi kobaita Hasan al-Basr rahimahullah tabi yewe yali ayogera yagamba anti mu mwezi ena Allah jayogera ke jemizizo Muharram ya jisinga Hasan al-Basri watu wagamba Ibn Rajab ya gamba ntokumanyanga guno mwezi gwa kitibwa ya gamba olwensonga guno mwezi okumanyanga gwa kitibwa omuntu bwabanga yasiba ennaku zirye 10 eza Dhulhajj nga wasiba eze ennaku ezakulembera oba wafuna mwe ennaku zofunza no siba agamba no siba ne muzine ennaku nofuna mwe ennaku zoyikiriza ashura nendala onzo siba day before the day after no siba ashura lwene bayo nga nejo wasibye nga nencho no siba noyikiriza eze ennaku Ibn Rajab agamba faqad khatama as-sana obo khatama obo komekereza omwaka bitaa ngo gukomekereza na kutsinza Allah na kutendereza Allah waftatahu nobiranga ero mwaka ftatahu nagogo ogukomekereza bitwaa na kusinza Allah subhanahu wa ta'ala so kitegeeza omwaka wagumaze ko wasibye atero oguguddewo wasibye abebitibwa abanda babampuliriza ntolo mukisaguno bategeeza ntuli mwezi ogwe kitibwa ogwa Muharram ye January w'obuisilamu byokora kati bimatalinga kinene kubiona okola omwaka mulamba tegera nti kati Allah tusaside tuli Muharram eramba warabu guno omwezi na ulido mwalimu omukwano gwaffe yabadaso misanaga nti omuntu ne wabayi na application zana akola mba warabu aina kola kati lwansonga kati bo mwaka baba bateka teka bani be banayamba bichibe bana bo kati ono yejanu ngana mwemuka tuli mwaka mpya gwe guno mwaka omutufu mwetu ino kubanga tweterereza musilamu oberawo gamenti omwaka guli gonna ngumaze ko sisala na guno omwaka guli gonna ngumaze ko ndi mukodo na guno omwaka guli gonna ngumaze ko nsula ne mukyala wange nga simu wowe na guno omwaka ngumaze ko nga sibuza gundi na guno yakula cheche kigano mu wasalamu yigwani atasonyiwa nga Allah akusonyiwa buli sawa Allah tusonyiwe Allah ansonyiwa gurwachi tusonyiwa abayi tugulewo omwaka ana wazaka gula wo mwaka ana contributing amizikiti gula wo mwaka ana yamba kubamulekwa guno omwaka Muharram mukwano gwanga ndabafuna yo mwabali ebweru bakwano bange abali e Germany abali e Bungereza mufune ya abana nebo bero lyeyo bagambe bamukunonyeze ogambo yo mulekwa ebibye mbindekere funa yo mulekwa murabirire funa yo mulekwa murabirire kubanga teri mulekwa ya wandika application Allah twala kitawe murabirire nagenda ke wantu omu wali bamulekwa mama wawe natuka kunga manseka senga kyali kisoboka abana ba myaka 10 nga nsobola baweereza ebweru bakole zembadde mbata ni wallahi nga bukoma wanayagala buta enseka rubye naga murabe ekyokulya kibulanza ata abana muyambe ku bantu abo funa yumulekwa abantu bafiridwa bakadde baabwe bali munsi muno bali berabirira abantu baabwe abana bwe bali babarabirira ne bwacha buki ku machalla n'abatwala babareka mizigo banaku mubayambe ko mujye muyambe ku bantu ale tubarangira bobo sazo patwala gwenze nata nyoko zina tachitawe ga kumanyira mujye muyambe ku batalina oli America
imeyo sinzi ireyo ofune ogenti banayi mufune yomure kwa nebo batolina ye bagambe ebyo kusoma byenze ebyo kwambala uruza mara ommeka mumuteke makabara kazije baraka zije atabantu obemura baba abali mumbere eyo bebagenda okubaba lyo burunja abencha chubula bebanyume baganze gumura ba nakuri ensala bakukitange sala bakumange ze gumura no muntu ayanda bidira no mumanya nalisi mumanyi wallahi bebagendo baya ambaje bujanga mukadiye bulamu ngabukarubye aba abanaku atetebeera bira na uo muraru enkumi zaali tano yangamba yagala kura linyo muraru waya za agenda nenga namusanga azimbye olubaka aba nimuga nenga songa wanongo bulumi bumuta muraru nenga bayitawo baseka busesi chika ababa misajja chatu chivamu amaziga nemubuza chichi nenteka we mbere ya buli chika neye omulalu oli ayogera nnyo naye naguno gwaka essimu yange agimanyi mu mutwe naguno gwaka buli wagenda wonna njogerako naye nga lwaki essanyu lyeyafuna banaye banaye bulina mumanyi omusajja gwe bayita Seka Mafo mumumanyi abeera nnyo ku TV tumumanyi abeera nnyo ku mikutu mumusabire nnyo omwana oyo kyeyankolera mulalu naye takyerabiranga ate bona okikolera omulamu muyambe kuba talina abandaba mubabererewo namwe bajja abantu obwe mulaba encha bebanene bebagero tutasa abubola babatalina bakitabwe abubola babatalina banyabwe abubola babasula ku street encha bebanene mubayambe ko atoza betaga mmeka nabo bana ba bantu bine byesene tabiri ko magezi nti Allah wa musabo bere mugezi nkakasaro wagenda okufuna ofuna visa te wagenda bomu niye abamba abamma gwene bakuwa luwagendo funa visa abamba abamma baganda bangamwe benjagale nya bali Dubai abali Oman abali Qatar abali Jordan ntwala mukisa guno bategeeza nti buchanga mugenda walobe mwasaba nabo mu bitongole mwe bayita nenga buba kasasura emirundi n'emirundi visa zabwe tezivayo go Allah yakusasira nezivayo yamba kubatalina muyamba abatalina Allah basasire Allah japa gulirawo omwaka guweddeko omuntu mutekawo embeera ekugatta ne Allah mutekewo alaka enkolagana wakati wamwe n'omutonzi wamwe muwezaka mwaka guweddeko muwezaka mwaka guweddeko musibe kunakuza sunna omwaka guweddeko weka nyini muharramono amatalinga kinene nnyo ku buwangazi bw'omuntu ebbanga lyonna kyosetinga kino kyogenda owangalirako mpaka kati setting ogambe ty'omwaka gonna ngenda kubeeranga omwaka gonna at least buli lwakutaano nsaddaka at least buli mwezi nsaddaka at least ebyo Allah byabawadde abaye abakulembeza Allah basasidde n'abawa ababaka ba parliament ba minister bani muveeyo muyambe ku dini zammwe muveeyo muyambe ku dini abantu Allah basitudde tetunabalaba muveeyo abaye emirimu gy'obusiraamu gikolebwa abanene muli luddawa muveeyo olwaliro buzimba omuzikiti ne gugwako nga temulabyeyo munene okujjako Allah basasidde nga bebayambako abanene muli luddawa mwe mutamanyi nti Allah bagambye wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira Allah byabawadde munoonye mwejjana munoonye ebitongole by'obusiraamu muyambeko ku bantu mujje muyambe olwaliro Thurayya maze emyaka ebiri era ajja na studio abayamba bankumi ttaano mitwalo ebiri mujje muyambe embaba wadde milioni bibiri vayo kwata ko gamento busiramu kambuweka atano la msasiro muchara bamwita Marende Shamimu namurabye wamu wadaka naga kampeza kantu kuze njemo buchafu na wazaka la msasire ababaka mujje muyambe kubana kwa batali na tembe kweka mukwata simu zabwe mubayambe bali bubi abantu obwe mulaba bana azanga ebipande bya mwene soda ne bayimirira ku kkubo basanga ekyengera awo taddewo soda taddewo mazzi taddewo kinaatekawo ekipande kyo olw'omukwano gwe baba balinako naye kati n'essimu mwazi kyusa temubayamba abamu kujjako Allah basasidde mubayambe besibanga essanja ne bayimirira ku mmotoka ne bawoggana ninga bagamba oyewaffe
kati abamu babuzeeko mujje mubayambe mubataasa Allah jabbataasa biiznillahi ta'ala. So bagana banga babitibwa tuyambagane abanene Allah basitudde madara si magezi gammwe si maanyi gammwe abasiraamu gye muli muli banene tu Allah abawasaasidde muli banene mbitongole ebyenjawulo mukeeko wansi muyambe kubatalina wabutage ifima ataka Allahu dara al-akhira ebyo Katonda byakuwadde binoonye mwejjana bakuwadde ofiisi ennene ginoonye mwejjana yamba obusiraamu muveyo muyambe obusiraamu Allah baguliddewo abanene Allah basaasidde abalina z'ofiisi muyambe ku umma mujje muyambe ku umma byeyeetaaga umeza n'okubate kwetaaga ko sente nga yeetaaga sitampu yo umeza okubate kwetaaga ko sente nga yeetaaga kigambo kyo ntimba manyi umma yeeyinza okubate kwetaaga ko sente nga kubeerawo ko na kigambo kyo kyoyinza okwogera kimu naganga nze ngambye mukole bwe muti ne bwoba tolese sente umme beetaaga abanene mujje bano be baganda bamwe aba umma ma ikhwanuk bali baganda bogena kudamut almuslimun abasilamu bonna nabasilamu nabachara bonna abasilamu abakiriza bonna be baganda bange oyisotya umma no male myaka 5 mu parliament nge dini takugasangako tulabikiranga ku muzikiti gwe jindi obajindi nto waddeyo simu chama simu lwatu muyambe ko Allah basasidde tuli mwaka mupya awanika Allah yajayo atajayo yawanika awanika yajayo ajayo yawanika muje muyambe ko ku bantu muyambe ku umma Allah jabbaku mirayo kuba tubera basanyufu butulira nti umme efunye gundi jali tubera basanyufu tigundi bamwadu ba minister wa umma tubera basanyufu umma kasatufuna abantu nafa abatasa zibwemba ntambula mu kibuga ne bangambe kisimbe cha haji gundi impulire sanyu ni wemba sina chemfunamu emoke ya haji gundi egundi ya haji ajati gundi woteri ya gundi muyambe ku umma Allah baguliddewo muje muyambe ku umma abantu ba umma bafa bali bubi mubatase bambi emizikiti jiri wano bweji tejigwa muje muyambe ko bigambo byamwe muje musakire umma jemuraga wabutage kuba byonna byetukunganya tuli bakubireka timufunye mu cyakwiga Mungu ngatute bantu tutwara omulwadde omu bagala mujjanjaba COVID tutuko mutwara wali abasawo ne baganti ebifo byaweddewo bitanda bijjudde kye muyina okukola tulaba mwambadde amakanzu musabe nnyo abe waakutuka Allahu akbar nge bitanda bijjudde abasawo ne baganti muyina saba nnyo abe waakutuka mufune ekifo gwe nali naye yali muzeeyi we n'atandikoga ya Allah muzeeyi wange agenda kutulayo mu ya Rabbi na rudi musawo naga muyina omukisa olwagize baba kateka yo uwe ndoza wanu wabweru na wali wero mura na ina asaba gira wati nga na wali wali na yaku tuse abantu wabudamu bebaba demu so tuyamba gane tuyambe umma Allah jatu wa mawurunji inna Allah malaikata usallona ala nabi ya ayuhaladzina amanu salla alayhi wa sallimu wa taslima wa kala musafa muhammadun sallallahu sallam man salla alayya salatan wahida salla biyashadu Allahumma salla ala muhammad wa ala ali muhammad اما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد وضل اللهم على صحابه محمد صلى الله عليه وسلم منهم ابو بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله عليهم اجمعين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم يا مقلب القلوب الابصار ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك برحمتك يا ارحم الراحمين وصلي وسلم على محمد واله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.